abakungu bazibeeye ku kyalo ka buwambo busuubiza ekisanga mu disitulikiti emikyano okuziika omugenzi Ssenseko Kulubya eyafa ku ndwanika ya wiiki eno. Basoose kusabira omwoyo gw'omugenzi mu maka ge nga kulembeddwa mulabirizi we na mirembe ya Wumula Samuel Balagadde Ssekkadde ng'atendereza omugenzi olw'emirimu gy'alese akoledde eggwanga. Asse omuleka okuma ebintu by'alese n'okuba abayonjo nga Kulubya wawadde. Kinatuukako awaka ennaku nga ssatu ate taata awumule naye nasanga mumuyongeza bulungi ekisege kyeyalimu akiyonjo. Vva mulamu gwejjudde mu maka ge ne guleetebwa ku kijjange no abaddeyo okusaba okulembedde omulabizi Yawumula ow'emitiyana Wilson Mutebi. Ono amutendereza olw'obuyiiya obadde alina ssaako n'okuba omugezi ennyo n'alabika ne ku ky'omusiki yalagiddwa mu kkanisa onaako oleggulwa. Tutegereze embeera ekyuka tukole ebintu ebigenda n'embeera naye ate nga tetusobya obuwangwa tukukwate n'ekkanisa tugikwate. Ab'ekika ky'empewo nga bakulembeddwa Omutuba Godfrey Katareka basibe bannaddiini okugira abantu abakola kino eky'okulaga abasika amasinzizo okuba nga kikontana n'obuwangwa era nga bo bakugenda mu maaso n'okutambuza olumbe kubanga tewali kye bakweka. Naye ffe nga tugamba nti tutambuze olumbe nga bwe luli era omusika ajja kubayo omu. Wakati mu bantu ab'enjawulo okugira namutikawo enkuba ayise okumala essaawa nnya ekyankalanyiza emikolo egy'okuziika ng'oli omwalabiddwako nga noonya oye kukuma. Bo abayo pulaasi basibiddwa olw'enkuba kuba ebagwereddeko nga bagezaako okubiika entana ng'obeddeyo bassaako ng'embuyaga eyamanyi ebitikulako. Okuziika kwetabiddwako abakulembeze ab'enjawulo okuva mu gavumenti ya wakati n'obwakabaka okubadde sipiika wa Buganda Lwaga Mugumbule ne minisita omubeezi wa gavumenti ez'ebitundu Joseph Kawuki. Obaka bakatikkiro busomeddwa oweekitiibwa Kawuki ng'ate obwa Ssaabasajja busomeddwa sipiika Lwaga Mugumbule. Mwebaza olw'okufaayo ku nsonga z'Obwakabaka era nze mujjukira bulungi yampasa ettoffaali eddene ddala bwe nnali ekkaba ku mulimu gw'okunoonya ettoffaali. Ssaabasajja asasidde ab'ennyumba ya Kulubya wamu ne minisita y'ebyobusuubuzi n'amakolero Amiri Anne Kyambadde era ng'ayogedde ku Kulubya ng'abadde omusajja omukozi. Olulimi byonna byakozese byatunaanya omusirudde okubikozesa era nga tusaba amuwe ekibumulo eky'emirembe n'ateeka ku mukono nga Ronald Muwenda Mutebi Kabaka. Ye minisita Kyambadde yeebazizza Katonda olw'obulamu bwa kitaabwe n'ategeeza nga bayigiriza okukola ennyo. Adubaka bwa Nnamwandu Kulubya bwanjuddwa Sikaani Muhammad ng'abuyisiriza mu luyimba. Olw'okubeeganya okutya omugenzi aziikiddwa mu nkuba nga ku ntaana ateddwako tente bannaddiini basisidde okukola omukolo ogw'okusiibula omugenzi. Abudu Muwonge njakusakidde Gulyeni ku Lwabukedde TV.